ono ye Wolokoso. Wolokoso mu weekend taxi. Wolokoso mu weekend taxi. Wolokoso mu weekend taxi. Zavugidewa. Ani gwe bakutenani. Ani yakumenya ukani. Yonna mu Wolokoso. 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 Mu weekend taxi. Before that, assalamu mwena tukulisa omuntu onave kayunga. Tusanyi sokulaba Uncle Kakalamu. Nange mbasanze banywanyi. Ela dezadi. Era deba mami. Lutuwe bebe. Aliyo n'ababoda abatera okukaya na wano waliwo Derika agamba tunaddamu bati tuddemu. Muteredde mukyaliyo. Wadde mugate mukole kumbeje. Kale kubuza karaja sapate ngo tumbudde cyana musamba kasirisa 3 pemo mwefe bali yosime mpelogome nuje yedembe bagana bavatu yakukira mu biraka sirise musa kore baserugana batunya ku www.pejosima.ug nyogera kubuza ko eraje sapate ngo tuwuliriza amachagona ko lwalero Wolokoso mu weekend taxi na tutuse okusoro kwatenga tongero kwatatu kwaza kunsoro kwatatu zimala mu mbere no kubuza ko kwandirizako zeka Kalamu the answer ta answer wo mulembe guno. Moshi dizo ogamba otya. Boy akamessage katuka Paulo Nsubugo ogamba otya. Paulo Nsubugo walagi. Abasajja walagi. Paulo ali bulungi nnyo. Yagira uwo. Ish. Eno notagira. Yaita ku right. Wali wa left. Richima mpozne nembuza ko nyoko Afred Zigoti nembuza ko ku bodyguard wa Abitaxi yebaza kapalaga mune yamuwa ku kamere. Mzee kapalaga yamuwa kamere. Mulangira Ndawusi abagamye ndi muve mu mpaka zengoye kiro kya lero beze mivumba. Wakuba n'ekigundera agenda bakonkono mu bali okuva ku sawa 2 ez'ekiro paka kejenge. Bategere nti ekintu yekitandikawo. Radio General. Shonye mo ni stabo yekireka kubuza ko nya Chris nayo kubuziza ko nyo bali kwatengo tumude polo nuje dembe aya. Moshi dijo. Ne Fatuma kwali Fatuma Sweden. Fatuma Sweden ne chief kawaida. Engineer agamba ati engineer Lwasa. Jali. Otegedde kale. Ne tweyongerayo mpozi bwetuti. Wiki eno yenyini Bajo Events owakilia process mpozi Abitaxi ne Matovu Junior ate mpozi wiki eno bakwatibwa ngebagalibwa ku polisi ya CPS wali mu Kampala nga balanga okugezaako okwekalakasa mpozi nga bagala mti akakiiko akagaba emmere mpozi mu kiseera kino ekya COVID-19 emmere kagigaba kasoobo ng'ate abantu bali mu mayumba bafiireyo enjala ng'ate emmere baagifuna nga nabo bennyini bali omu kwabo abawayo akamere wabula bwe batyo basulayo ku CPS ate mpozi ku Lwokuna ne batwalibwa mpozi mu kooti ya Buganda Road ne basomerwa emisango era oluvannyuma ne bakkirizibwa okweyimirirwa era nga bw'owulira wano ne bafuluma mpola nga n'abo abeyimiridde mwe muli omunyala w'ekitimbwa antelima nakyosaka yonga MP2B ndeyazira sebo ani katwate nayo andaba tuwalimba yente gwe katongola omusongole bwe katongola ni alimba abantu abantu b'emmale matumira owai kakati sebo osoma tekubiza simu omukulu Kakalamu ensonga ekubisiza simu era nga enkubisa omukulu Bajjo bwe mutebererawo nga mumusinikire mutubeererewo banatiro piva amukwanga bannayuganda bantami ekyebuzibwa ati bajale Abitaxi wabanga bawoza nti banatera okubivaamu ani yabatuma era babadde baagala bannayuganda bakole ki mu kaseera ako Sijino zonna ne bagana okweberera nga ne munjira ne bagana okwebereramu wane abakole ki nga babaga basigale bakwa ne badagenda wala disinga abanja mmere yaffe eruwa weriza wafu akati seroza bakubye ebinnyo wano nya mustani obali maka we basanga era bakuna bawadde na ku musanvu bawadde mbere bali na kupira mustani ebyango bibadde yogera nyo na ndi action ekinjawula ko balala okitegera mpulira bali abantu batuloza tuli bakudikula tuli bakomedi akati sala kulaga abantu ba comedian basobola kujja ku government ade wanga comedian yabamanyo obulumi bw'omuntu wa wansi omuntu alisira sasa kumanya nakuye kuluma Kakalamu omuntu alisira sasa kumanya tuli munyala w'eri kitimbwa etali chorus mukulu Bajjo
bajjo ekisooka kyeky'abantu abataddewo embeera ba pressure y'okugamba abantu emmere ebatuukeko emmere gye baatwala obujulira yefe originali erisiti yonna nga bwe yaginsomera kati emmere eyo bagamba nti abakaayana lwaki nti abatwala emmere entono yemu abayomba abagamba nti emmere ebatuukeko okusinziira ku bajjo wa Kiria Process agamba bw'ati nti bonga bo balina mpozi eddembe lyabwe okulwanirira bannayuganda ate mpozi n'okubanja ebyo ebirina okubeera nga bibaweebwa nga bwawulira wano bajjo bwakinoganya okubanja emetubanja ezo abantu bonna zebasonda mu ggwanga n'essente z'eggwanga olwatugenza okubanja emetubanja emmere omuli gw'omusolo gyasasulira eggwanga liri entitled okuliisa abatuuze baalyo si bajjo n'abitekisi balina okuliisa Musa bagaye tino batumbudde empologome nungi ey'eddembe ne Lumala Steven bali kota na village kale bajjo Kiria Process akyakugamba wano ekyamubagudde be ekyababagudde okubatenga bwe batyo kipayopayo batuuse mu kwekalakaasa Kuletekera obuto oba tuli bannakenya oba tuli balungi kati bwe munnayuganda alenda ebitudde okumanya saavisi erina muweebwa kati bwe tuvayo tuba nga tukubiriza gavumenti ewabata emmere kitegeeza tuli bannayuganda abalumirirwa omuntu wa wansi abeva maki bategeeza obutaba mu kategori enonda mmere naye ate waliwo jjajja wange weeruweeru nakimu ng'ayagala emmere olwo omukazi avaamu olubuto nga tannayina kyakulya njagala gyo propaganda wa entertainment ennaku zino ebintu ebyamagezi bitekako okusaaga ne comedy naye nga ne kozi tuliko ya muntu yenna oyo munako nasamiriza ku luguudo okyagala bulungi sebo kale muganga twagezi tuyiwabire batukwana batuniga zijereke ekitegeeza nti tulina byakola kubanga kakalamu ekyawanyi tusobola okubivamu tudde mu bivulo nateekeka mutegesi kapalaga oli ali afalanti nga nefuna ssente kapalaga omujjukira ekyuma kirimu enguudo ekyuma ekyuma ekirimu enguudo funa ssente nenfuna amagoba kati situlabyebanita mu bivulo byaffe tolagera nenzira mu budduuka nentulawo nentunda kakati bannayuganda mulinga bwe baloga ne bavayo abantu nga bali siyasi baagala mufuna ekyenji ate mubateekako akamanyiiro bajjo agamba nti embeera eno etaisa okubate nga emuleetera okulowooza ku kyokuva ku kisiida ekyalimu kubanga munywanyi we naye akamanyiro k'abannayuganda gendo bali kulesa mu mbeera embi omusajja abakalakate paka gyalyalikoma kwani bannabyabufuzi bangi balina golo zaabwe tebali siriyasi tebagala kukyusa mbeera kwabajalabe ebisoba baliyewomu lwaki munnabyabufuzi tokunga bantu bo naffe tugende wala disi ow'ekitundu kyaffe lwaki emupi w'ekitundu gamba namwe mujemba kulebe tugende tubanja emmere ku disitulikiti era bannayuganda batuufu kati ngena azikiriza abantu bagenda bagala tukolera ffenna Museveni gyandiba ekituufu kubanga tetuli siriyasi ngena bindaga naye tulaga tusigina ekyusa obulamu bannabyabufuzi banyini ate bakikuba wadde ogamba nti mwena mumaze otayinza kira abantu nandikiriza enjogera egamba wantu wali opposition kubanga tuwegino nga tuli ku kozi ya mmere gwe MP w'ekitundu tutekawo mbeera wakwaba bannabyabufuzi ambe nebazamu kati nga Medadi Loretta Sseggona Erias Lukwago abasajja bali kwa Alaali ne Bobi Wine ali kwa Alaali Bobi Wine yakoze atya anti otandi agala otozulisa bijja Bobi Wine yatuweereza edimuto ne batubeererawo kutya ono ye wolokoso naye ensonga ya bajjo ekituufu kyekiruwa abajja ayagala bagabe emmere gye yawaayo abajja alaga nti akooye bannabyabufuzi abatafaayo mu mbeera bwetu era ndowooza nga wowulidde agamba nti atiisizza bannabyabufuzi bafuddeyo naye mwalaba ebyatuuka ku zaake ate era negundi basemujunganda nabo mubalabye bakoze ekikusoboka naye nze ndaba wano eno omwami Honorable Muyanja Ssenyonga essimu ye buli kaseera ebeera abazi wano kukola naye nga buli kaseera bananga ye kati kyeyakola aweereza ka mobayiro ng'ogasseeko n'omulonzi w'ennero wera naye tamuli bulungi buli wajja wano Adage tetujja kubanga tusukka wano eno tubagamba nti ate mpozi mweyongera okubeera nga musubscribinga mpozi ate ku Bokati TV Radio Simba TV ne Kakalamu Times okusobola okubeera nga mufuna ebirungi ne ku Afcloud mubeere nga mudownloadinga app eyo musobole okubeera nga ate mugoberera programs ez'enjawulo Passion Film Production oba ngamba ki sebo ndi kumpewo kale So can you guys get serious? Akatora mbulo kasawe deyo. Nesawe dako mjikole namwe.